Abantu ab'enjawulo nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda ow'ekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule eyaliko omulabirizi wa Mityana Bishop Wilson Mutebi, bannabyabufuzi okuva mu bibiina eby'enjawulo okusingira ddala ab'ekibiina kya National Unity Platform beeye mu bungi mu kwabya olumbe lw'omutaka Frederick Ssettumba ng'ono ye taata wa mmeeya wa Lubaga Zachi Mbeeraze Mawula. Tubeebalizaako Katonda olw'obuvunaanyizibwa obubakwasibwa. Mmeeya Mbeeraze yalangiriddwa ng'omusika w'omugenzi abakulu okuva mu kika ky'enkima era ng'oluvannyuma wabaddewo okusaba okukulembeddwamu omulabirizi w'emitiyana eyawummula Wilson Mutebi. Bishop Mutebi akubirizza abantu okwesiga Mukama Katonda naddala mu biseera eby'okusoomoozebwa bye bayitamu nga bafiiriddwa. N'osiba n'amaziga naye olaba gajja kubanga bano bajja kumugamba nti musajja wuyaka. Oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule ng'ono omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda akubirizza abantu okukuuma ennono zaabwe olwo Buganda bweno esobola okugenda mu maaso. Yaleka naye ate nga kakati goba wadde enkasi y'okutwala ebintu bya kitabwe ne bajjajja bamwe kubanga b'osikira waliwo ate n'engeri taata wammwe engeri gyeyalina obuvunaanyizibwa wano mu maka. Olwekyo tukusuubira okuba nti olina obuvunaanyizibwa mu gavumenti naye ate n'obuvunaanyizibwa bw'olina mu maka ne mu kika kyo tobusuula mukuluka. Mmeeya Mbeeraze Mawula yeeyamye okukwata obulungi ebintu ebimuweereddwa ssaako n'obuvunaanyizibwa. Omugenzi kitaffe fenna yatwagala nnyo ng'abaana be ate yali mukwano gwaffe. Obeera omuzadde naye nga si mukwano gwo. Era baffe yatwagala ne tufuuka bakwano be nga tuyinza kujula nga waali. Bannabyabufuzi ab'enjawulo nga bakulembeddwamu omubaka wa Paalamenti Abbeka Kawalya basinzidde wano ne bennyamira olw'ekiwamba abantu ekigenda mu maaso naddala kw'abo abavaayo ne boogera. Tunaasanyuka nnyo mu lutuula luno olunaabaluddako singako agenda yammwe tulabako ensonga y'ekiwamba abantu mu Buganda. Nga jeno otafira agamba nti abantu be twatwale Kenya baabicupuli. Ekyo nno kyansanyudde kubanga mu bulimba bwa gavumenti eno nze nabadde ndooza bagenda tugamba nti baali bannakenya. Nti obuvune obubaliko butuufu naye bo si be baabo batuusaako. Kakati ne tuba nga tusigaza ekintu kimu okubakakasa nti obuvune obwo be baabo batuusaako. Bali mu makomera babalemezzaayo olw'okuba bawagira Kyagulanyi. Mu ngeri y'emu basabye Mmeeya Mbeeraze obutakozesa buyinza bumukwasiddwa okutulugunya abalala wabula abaweereze n'omutima gumu. Tukusuubira obuteekubira olina okuba ng'oli mwenkanya eri banno oba olimu azze bubi oba azze bulungi. Beera muwulize obawulirize. Leero ofuuse taata w'olujja luno nga nkusaba obeere n'obuvunaanyizibwa obwannamaddala. Tukusaba olunaku olwaleero nga bw'ofuuse taata w'olujja luno banno tobalyamu lukwe banno balowoozeeko nga baganda bo. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, ageesigika. Mukaweefube w'okunyweza ebika bya Buganda bazzukulu ba Mugema biddire nkima.